Akalulu akobwa president. Akalulu kaki? Akalulu kobwa president. Naye kati bitemu okujjako obuteebaliya n'obutafumiitiriza, gwe oba olaba otusobola, oba olaba osobola abayimbi ba industry? Abayimbi bano basobola. Oba osobola otya? Olw'ensonga. Era wayimba ki? Wesimbyeho ku ki? Kakati wayimba ki? Nayimba ennyimba. Wali manager wa Buchi, wa Buchaman, nga ndaba opostinga Buchaman. Ekyo Ate gwe wayimba ddi? Ekyo kyangu, ekyo kyawano. Ate era ne Buchaman omutasobola mumanaginga nga si muyimbi. Bita munani kuwadde akalulu kubanga oli wa party. Kati olwa ekyo kajo kakikumpesa akalulu. Party yekumpesa naye sigenda kukuwa kalulu. Anti kati full figure ensonga eri bweti. Akalulu kaleke, oli amayirungi, kaveeko. Akalulu kali bwe kati, nze nkusaba bwe nti nti olwaleero music industry nga bw'ozira bweyimiridde nti wano olwaleero abayimbi abasinga mwenna nawe nga mwoli. Nnyinako omukono ku ggwe, nnyinako omukono ku bayimbi nga David Lutalo. David Lutalo nze namuleeta wano e Uganda, e Kampala. Okuvaawo. Nga mujjeruweero. Nali nze ne Prince T ne Rogers Kijambo. Nze nabeeranga manager wa Tears, nga nze promotion manager. Mwe mwatukubanga Wa emikono, Tears. mwatuyamba ki? Manager wa Wabeera Tears. manager watuyamba ki? Wulira nti nkubuulira. Ate lwaki mpulira? Bwe gamba nti naleeta David Lutalo olwaleero. Full figure, full figure wagamba Lord Bite mutumumanyi. Nakuwa waggwe. Wagamba Lord Bite mutumumanyi. Full figure ono gw'olaba nze nabatwalanga ku Sand Beach e Nabugabo. Ate nga yagamba takumanyi. Ono N'abuuza gwe- Omwana muto. Yabuuza ogenda kulembera ani? Ono Ono bano- ono twali naye ku ssaza. Lord Full Bite figure. omulaba? Bano be mbaleese b'owulira Kafeero bye yagamba. Full figure. Ono be mbaleese, kaakati bambaleese nabo bafuuka bayimbi. Nedda. Music industry mwagifuula Full figure nakusooka okuba hit. Oluyimba lwange lwe bayita Namuddu olumanyi? Namuddu. Nagendanga naawe nga batukula ku Awo ssaza. Namuddu. Lweru. Katula n'olubaala n'odubaala naye tomanyi nti Naye wummula, tewali ali kunenya. Lord Bite omusajja bakugambye ebyokwesimbawo biveemu. No, omuwulidde General Asele Full Figure kyayogedde. Omanyi ebintu ebyo bibeera bwe biti. Ayogedde kubanga okusaaga naye ye agambye n'oluyimba n'ennyimba azimanyi. Oyo gw'olaba Full Figure yennyini nze naliko naye e Masaka, nze nabatwala e Masaka abo b'olaba. Full Figure oyo nnyina ekintu kye mujjukirako eky'amaanyi nti olwaleero yalina obuzibu, nze kennyini nze nakola ki, namutaasa mu buzibu obwo. Oyo baatugulanga ku ssaza nga nze mutwala bwe nti oyo mwana muto. Nzijukira olulala twali e Masaka e Nabugabo ku Sand Beach, oba yali akyennyanja oba kiki, ng'abasajja bamuguddeko kiyifuyifu oyo, nze ne mmutaasa, nze namutaasa. Nkugamba abayimbi bonna abasinga abali wano e Uganda ba legendary b'obala olwaleero nze mbayinako omukono, njogera nga mbawa respect, naye ate nti kyenyinza okugamba nti a person like David Lutalo show ye yasooka okiwulira nga kipya, nenze nagikola ku Little Flowers nga nyimba ate nga bwe promotinga n'abayimbi. Omuyimbi Jose Chameleone nga yakava e Nairobi ng'akoze oluyimba lwa Mama Mia, yajja wano ne Red Sun. Bw'ajja wano ne Red Sun oyo nze nasooka okubawa performance wano ku Little Flowers. Omuyimbi nga Mosh nze nasooka in fact okukola karaoke mu music wano e Uganda nga nkola ne UBC eyo. Nze oyo Mr Mosh, Mr Mosh yajja kuno nga tamanyi kuyimba, yajja nga mukubi wa bifaananyi, yajja cameraman Mosh. Mosh nze nasooka okubasitula nga mbatwala e Sand Beach Nabugabo, eyo gye nkugamba be baali mu bika by'aba full figure bano. Naye nga tebakwogerako b'ogamba. Abantu obutanjogerako olwaleero nti music gwe tulimu olwaleero kye kyegamba nti ekindeese nze okuvaayo ye selfishness eri mu music, nti nze olwaleero njagala okufa nnyo ku miti emito gino egikola ki egijja. Bwe mba olwaleero nga nnwanye ne nkola promotion y'abo abasajja nga buli omu mukutteko, ate nga bo tebalina be baleese be bakutteko, ye ssaawa nveeyo. Ekintu kye natandika ndaba kigwa. Full figure wuyo agambye tagenda kuwa kalulu. No, omanyi kati nze kyenyina kiri bwe kiti nti abantu abamu wano mu kamera boogera birala. Olwaleero bwe nzijayo essimu yange ne nkulaga messages z'abantu ze nnina, oyinza n'okutya. Full figure omugambye oluyimba olwange olwa Namuddu lwe nakuba. Namuddu yakuba terina gwetaayitamu, omulabye ng'aluzina n'odduzina. Full Figure yenyini nkugenze namutwala enabugabo. Naye nga akalulu n'okalya mu kulaba Abasajja okukwo. Enabugabo baali bagenda kumurepinga, nze namutaasa. Akalulu n'okalya mu kulaba okukwo. Akalulu kano ŋŋenda kalya olw'ensonga nti abantu abaliko bendi nabo musically bantu balungi, ne administratively tebasobola, mbasingako, olw'ensonga nti abayimbi bano beetaaga obudde. Bano abayimbi abakaŋŋambe ba opponents bange benesimbyewo nabo bakyayina omulimu gw'okuba nti nabo bakyafuuka ba star. Kati ate nze kyenoonya, noonya kuba nti ntadde ettaffaali ku music to be celebrated.